Yes, ku PROJOURN Media atemwa tuchadachi abakulira ebika mu Buganda oluvannyuma ate olw'okubayisaamu eggaali ey'omukulu jeno Museveni n'abaliisa omusimbi kyaddaaki bo tebakyawulira mutanda ky'abagamba era omukulu mayanja olunaku olw'eggulo yagifudde advantage atemwa tu okwogerako gye bali ng'olw'ekibbattaka kye bafuukidde akayinja mu ngatto. Mayanja yavudde n'abagamba nti ekituufu mwefula nnyo abagezi ne mwefula nti buli kimu mukitegeera n'agamba mumpise buli kika kyalinnya naddala midiya y'emmengo n'agamba nti naye amazima mugamanyi n'agamba ate ne decision ezimu muzimanyi n'abagamba nti kkooti gye mwateekateekanga okukoleramu ebintu gye bayita kkooti ya kisekwa tekyakola naye mmwe muzze mwerimba nga mugamba nti kkooti yagenda okumala naddala ensonga z'ekibbattaka mu Buganda n'abagamba nti mutandise obutatya Kabaka Kabaka ye temukyamuwa kitiibwa temukyamutyamu yadde wabula omuntu gwe mutya ye jeno Museveni n'abajjukiza ani eyabateeka mu bifo bye balimu n'ebyo ebika n'abajjukiza ebyafaayo wa gye byava okutandika ate okunyomoola ate omutanda nga balowooza nti balina backup omukulu jeno Museveni olw'okuba yabayisaamu kaawo obusimbi n'abagamba nti kyemulina mumanya buno obwakabaka bwaliwo emyaka mingi era bwekyagendera ddala mu maaso kati byonna byemukola mu bikole nga mukimanyi nti Obuganda si bwakuvaawo ssaawa zino. PROJOURN Media osobola otuwa endowooza yo omupya subscribinga tweyongereyo.